Sebale nkwagala mukyalo togeza okugaana. Omukulu amanyiddwa nga Sebale kati nga Ibrahim Sebale avaayo n'asiramuka emabega eyo twamulako ng'agenze ew'omukulu amanyiddwa nga Sheikh Umar omusomi w'edduwa. Sheikh Umar ogamba otya muganda wange assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sheikh yasoma edduwa kyali wangaliye nasa na Lawrence amwagala nnyo, simanyi oba teluyitayo n'amusomera edduwa. Naye Sheikh Umar Lawrence agamba ng'oludde omukubira akasimu embeera gwe togiraba nti ya COVID. But anyways, omukulu ono amanyiddwa nga Sebale omuyimbi wa Kadonkam yavuddeyo n'ayimba mu kigambo ekyaleetebwa omukyala amanyiddwa nga Betty Nambooze, madamu ticha ate ng'ono MP weri e Mukono municipality side zeyo gy'ava nga yajira ku kadi ya DP ne I think agenda kufaluku agenda kwajira ku Nupe Neribata gumanya ani Nambooze agenda kujja ku kya Nupe mu DP yavuddeyo. Ah, bwato Faruku kyali wange wangambye Gospel Live mumugobere ku channel ye ya Gospel Live. Anyways, naye nga Sebale ono yavuddeyo n'ayimba akayimba akagenda okuba nkanyumira bannayuganda abangi ennyinyinyo era ono ng'ayimba akayimba akamanyiddwa nga aka useful idiot. Wabula nayogeddeko naye naye ng'ebimu mu bigambo ebyo yaŋŋambye muno akayimba kano yali yakayiiya dda just because muno yadde anoonya right timing eyokafulumya kati yawulidde ng'omukulu Nambooze ayise Balaam Ssaabavubi Balaam useful idiot n'agamba why not akaseera ke kano. Let me just release the song bannayuganda bakawulire basooka kubanga bakategeera. So munnange na release nga akayimba akamanyiddwa nga useful idiot era ng'essaawa zino kali mu doing arounds all over Uganda ng'era abasinga baka Pastor Brian nkulamusiza. So kale naga sho tujinyumirwa tetuliiko format ntugikola weti. But anyways, Sebale nyagala kubanga mubalagako musooka kubanga mutegeera yayogedde biki naye yagambye muno abagamba muno alinako bagezaako okuyimba. Okuyimbako sorry oba okulumba it is wrong mukisazeemu yayimbe kayimba ke era kambuzeemu by the way Lawrence omusajja ono abaza kampeyini kiki bala mwanamu okuyimba kubaaguni kuba NRM nga yamuyimbyemu akayimba katulabe Sebale tukomeo sizeemu namena abatulaba abalaba tv eno amanya gange nze Dr. Ibrahim Sebale namba buza akabasiramu naje muli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Chombuzo choliimba useful idiot oliimba olusiri saluyiza nti naluyiza mukadde kano kuba ekigambo ekyo kyakajja yakyogerako juzi yakakyogerako ate oliyimba amazina olwebbanga ddine era bw'oluwuliriza content erulimu message erulimu obuzito bwalwo si lwe luyimba luyinza okukera obukezi ku makya n'ogenda owandiika n'ozuukuka n'owandiika n'okera ku makya n'ogenda mu studio newetuka okuzitoba bwitu no nyimba za Kadonkamu tutwala obudde buwanvu nnyo oluyimba n'oluwulira nga luzitongola Kadonkamu lutwala obudde buwanvu tuta obudde buwanvu nga mpandiika oluyimba olwo useful idiot nga kye nali njagala okutegeeza abantu wakati wa ntunudde ebyobufuzi nti ebyobufuzi sibitandise leero wadde siri mu nnabyabufuzi nti nvaayo okwogera okuleekaana be nti no nze nkozesa ndongo gyenkozesa kembanda bino ekibuulira abantu nasooka mu position yeeyo baona ne bonna boolaba abasinga abaawonawona mu sente wonna wonna awo wonna bonna teri muntu gwe siinaako tafaali bonna mbalinako itafaali wadde oyo funale bonna Nambooze naye muyinako ki itafaali Dokita Besigye muyinako ki etafaali naye bonna mwalo byetegereza byonna nasalawo mu 2017 nga bino byonna tebinaakujja nebya pipopowa nebyaki byonna nga tebinabana kujja naye nsalawo ne ŋŋamba no sigenda kuddamu kuvuganya Muzei Museveni kubanga yasaanye okugira ng'atwala eggwanga wa mu maaso naye nsalawo ne ŋŋenda mu maaso ge twali awo namanve twali mu 2017 gwali mwezi gwa kubiri nga wakayita omwezi gumu ng'okulonda kwa 2016 kuwedde ne mugamba sigenda kuddamu Muzei kuvuganya wabula okukwatizaako okusinjira nga bwe ndayi bw'otambuza eggwanga n'abaagala okulitambuza byonna maze okuyetegereza nakkiriza n'aŋŋamba nti oke mutabani wange tewali muki mutawaana ne ŋŋenda kulyanga kati mu mbeera eno bwe mmaze okunoonya embeera eno najjayo wakati awulimba ne bayita nayogedde n'omulaalo kati bwe tunudde embeera bw'eri ne njagala okutegeeza abantu bategeere ekigambo useful idiot okitegedde mu luyimba nti nakisengese nga nsinziira ku nkozesa y'abazungu gye bakozesaamu abaddugavu okweyonoona ensi z'abaddugavu okitegedde abazungu bakozesa abaddugavu okwonoona ensi zaaki twakiraba mu Libya ne tukiraba e Iraka ne mawanga amalala maki amalala mangi
na hivyo ndabona jebachiko ndabona bibako zisa sawa zino bali mu miranga natunuli dembere iyo nganzo omuntu alebe gwang ensi jevudde nzebanza ala wali bulamba ebulamba emakuru bita obutalo gi lwatandikira ewaffe wenyini okitegedde we lwatandikira kakati nze byonna byotalo mbikola ki mbimanyi gyetuvudde ndabayo ate ne gyetugenda nkola ki nnengerayo kwekwagala okulengeza abantu nti buli muntu akukuta n'omuzungu ng'akukuta n'omuzungu ng'akukozesa ng'akulaga ekirungi kyagenda okukuwa oba kyogenda okufunamu oba otutwagaliza birungi ye message nanjaga era nga ngamba abantu tusigale nga tutamba ne Muzeyi Museveni era ne muyimba mwekiri tusigale nga tutamba ne Muzeyi Museveni kubanga yakyalina obuzorozi obutwala eggwanga muki mu maaso tuyinza okupapa ennyo ne tuwunzika ng'ebintu byonna tubyasiza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.